Nsaba chairman webale nnyo webaire ddala. Njagala okusooka okwebaza chairman owakatale ate era ne chairman ava okwogera kaakati. N'abantu mwenna ab'e Busega mwebale kutwaniriza bulungi, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Bannange gye muli twekubireko mu ngalo mmanye nti gye muli. Aha, nsanyuse nnyo okubalaba. Nze Haji Dr. Jamiru Sebalu, mukwano gwammwe, olwaleero mwampita nzije tutuule wano tuwogere, tuwogere ku bintu ebituluma, tuwogere ku ngeri gye tusobola okwekulaakulanyamu. Naye nga sinaba kwogera nammwe na kubanjulira ttiimu gye ntambudde nayo, nsaba mukkirize mukama waffe wa KCCA gwe mpise naye olwaleero asooka atubuuzeeko. Sebo neyanza nnyo neyanzege. Chairman waffe n'olukiiko olufuzi olw'akatale, mukulu chairman Nyanzi, mbalamusizza nnyo. Amannya gange ze Henry Kazibwe, nga nkola ni KCCA mu department y'ebyobulamu, ntuula Lubaga era division etwala Busega muno mwetuli. Mubisooka nno mbeebaza, mwebale nnyo, mwebalire ddala emirimu gye mukola, kubanga tukikakasa nti okubeerawo kwaffe mu kibuga tulina okubeera nga tuli baami n'abakyala abaki abakozi. Naye nga bwe tugambye nti tuli ku omusomo gutunulidde nnyo ebyenkulaakulana, enkulaakulana zaffe zigendera wamu n'ebyobuyonjo. Tyate obuyonjo bwe bulamu. Nti bw'obeera nga toli muyonjo, tosobola kutuuka ku nkulaakulana gy'okola ki gy'oyagala. Muzikirize mpiseewo kano neebaza olukiiko olufuzi olw'akatale kano okukolaganira ewamu ne government ne KCCA. Gamazima gali nti ab'e Busega muli basaale nnyo era mulina emikisa mingi okulaba nga tubeera n'akatale akenkana awo. Nti enkulaakulana eno ezze oba omusomo guno oguzze kintu kirungi nnyo, oba platform nungi nnyo, nti muva we mutendera gwe mubaddeko mutuuka ku mutendero omulala. So n'obwegendereza tubasaba nti ebigambo byonna byonna ebigenda okubanga muwulira mubitwale nga bintu biki bikulu nnyo, kubanga Haji era Dokita ono mumanyi nnyo. Bantu bangi nnyo baakutteko ne batambula, era omutima guno gwe nsuubira gwazze nagwo. Nsaba Katonda akuyiweko emikisa tusobole okulaba nga tutambulira wamu. Ekyokubiri mbeebaza olwo otulambudde akatale kano olw'obuyonjo bwe mukuumye, ate n'okwongeramu tubeere abayonjo. Tetukoma wano we tukolera, naye n'ewaka gye tukola ki gye tuva. Mujjukire obuyonjo butandikira ku ffe oba ku gwe. Tuyina kampeyini gye bayita weeyonje ng'omuntu, okweyonja famire yo gye kisembera nga kominity yonna eyonjo wadde. So tusaba buli muntu yenna gy'ali okuba nga alina toilet, ng'azimba toilet era ng'agikozesa bulungi era ng'enuunibwamu. Omusomo gye tuvuddeko keeyo ne Haji ono gwe gwaba emptiers abali mu mulimu ogwa kazambi. Bali mu business ate ku side endala batukola ki? Batuyonja. Tyekyo kyongedde okuuma obuyonjo mu Kampala yaffe eno. Naye nga bizinensi zaabwe zitambudde bulungi nnyo nga bayambibwako Haji ono. Sebo Haji, tukwebaza okubeera ng'ozze mu Lubaga mwaffe muno
tu nzenka kasanga nzi obanga KCCA Lubaga tukakasa nti omulimu gw'ogendo tandika mu bantu baffe bano abaye waddeyo okukola okulaba nga bakyusa obulamu bwabwe gugenda batuusa ku birooto byabwe. Sebo webale nnyo, webalire ddala era tusaba byonna byonna bitambule bulungi. Webale nnyo, webalire ddala. Sebo webale nnyo, webalire ddala. Sebo chairman, nyongera kwebaza bwebaza. Bagamba nti atanayita ayita, yatenda nnyina okufumba. Bw'obeera ebbali eyo, owulira ebigambo bingi nnyo ku katale k'e Busega. Naye ate bw'otuukawo nga bwe tusiibyewo olwaleero, ate kye ndabye makula. Njagala nange okwebaza olukiiko, olukiiko olutambuza akatale kano, nti mwebale nnyo, mwebalire ddala, okukolera awamu n'okutambulira awamu. Basawo ne banyabo mu Luganda bagamba ndi mugezi nga mubuulire. Omulimu ogwo gwe muliko mulimu mukulu nnyo, naye ate osanga waliwo ebintu eby'enjawulo ebiyina okukolebwa osobole okubeera nga oguganyulwamu okusingaawo. Omuntu yenna ali mu katale tosabanga edduwa nti Katonda ampangaalize mu katale. Kubanga akatale jigiro, akatale banguliro, kyekifo kye wajjamu okuyiga, oyige okusuubula oveemu ogende mu kifo ekiddako. Abagagga bonna be tulaba mu kibuga olwaleero, Badreke Rubega, Basebalamu, Bajamiru Sebalu, baani bangi nnyo fena twava mu katale. Era bw'ombuuza akatale ke nakoleramu oba obutale bwe nakoleramu bungi, naye ng'obutale saafunamu nnyo ssente, naye nafunamu okubangulwa. Era amagezi n'obuntu bulamu bye najja mu katale ate bye nasobola okukozesa emirimu gye nkoze olwaleero. Twaziise omugenzi Mukwano, naye yatugambye nti kitaawe mu history amuwandiikibwako agamba nti okusuubula yakuyigira mu katale ke Gomba. Kitaawe yamutwalanga e Kabula Soke mu katale ak'omubuulo ne batunda bonna, era Mukwano n'ayiga okusuubula. Yagenze okumaliriza olwaleero nga mu Afrika y'omu ku bagagga 13 be tuyina. Ng'omuntu ali wano osobola okugaggawala. Okugaggawala kwo kugenda kusinziira mu nniya gy'oleeta mu mutima gwo. Gw'oba ogamba nti ebibyo watuuka byaggwa era awo bw'otyo bw'ogenda okubeera. Okugaggawala kwo tekugenda kusinziira ku ssente. Bangi nnyo abali mu katale kano nga balowooza nti bw'afunayo 2,000 oba 5,000 n'ayongera ku kapito olwagenda okugaggawala. Nedda, ekyo si kwe bugagga. Obugagga buva mu mutima, obugagga buva mu mutwe. Okutandika okulowooza nti byenkola bwe nti bwe mbadde mbikola, naye kati kambikole mu ngeri ey'enjawulo. Bw'otandika okulowooza nti onoobikola mu ngeri ey'enjawulo, olwo ogenda okufuuka omuntu omugagga. Twebaza gavumenti yaffe ya Uganda akatale k'etuzimbidde. Naye ate akatale ako abantu abanaakagendamu bateekwa okuba nga si abo bokka abalina ssente, wabula n'abo abakkiriza okukyusa enkola y'emirimu. Oyinza okuba ng'obadde wano ng'otunda balugu, obadde wano otunda bugga, otunda jjobyo, otunda doodo, otunda byannyanja, naye nga ebintu ebyo byonna ebiva ku bintu by'otunda gw'oba obisuula w'okolera olaba tolina musango gw'okoze. Kati gwe omuntu ekika ekyo akatale kali katandise okusosola, kubanga naawe ojja genda awantu ng'olaba mu butuufu togyawo. Fenna kangeze ekyokulabirako nga si kirungi nnyo. Mulimu toyi ze tugendamu naddala mu wooteeri ezo ennene, n'otyayo n'okutya ng'ogamba nti oba ntandikirewa, n'agireka efaanana etya.
eyembera jenjagalo tandiko kulozo lwalero ekigagawazo omuntu ye muntu oyo mu mutima gwe akiriza nti obudde butuuse ntandiko okukyusaako.